Government ya Uganda ya kwa ya misolu kungana lwensi yonao luku hata kukuma butonde wensi. Olugendo kutula muse ya misiri. Okunyo nyolaba zungu ensonga kwe sinziri okulemera kucho kuzimbo Omuddumu Gwamafuta. Ni wankubadaba zungu balo uzati kwa ulabe diyo butonde wensi. Yebuvuddeko parliament y'omukago gwa Bulaaya ya European Union Parliament ya wabula Uganda okukyo kuzimba Omuddumu guno oguva wano mu Uganda okutuuka etanga mu Tanzania nga parliament egamba nti ya bulabe nnyo ery'obutonde bw'ensi n'obulamu bw'abantu era kigenda kulinnyirira n'eddembe ly'obuntu. Minisita ombezo w'ebyobutonde bw'ensi Beatrice Atimu Anywabu abadde ayogerako ne bannamawulire agambye nti bagenda kweyambisa olukungaana luno babuulire amawanga g'abazungu engeri gye bagenda okuzimba Omuddumu guno ng'ate batyo budde butonde bw'ansi ng'abazungu bwe balowooza. Gwenkanawo gwekwata okutaasa enkyukakyuka y'obutonde tetuna kibaliramu, twagala tukateekako kasente. Bwe tugattagatta omupeera gwaffe gugwo, ovakedo wafe wajaja wuli alieri fenemu luchalo, netubigata wa munga ensi Uganda, netuumba mbe takali ya fedunje nyo, sente meka Uganda, zeko ze mubintu byayo okulongo oso muko mubi. Eyo contribution yafe. Nuruwecho baliwe baba wajana sente kabe bilioni chikumi dola. Nafe tunu kumanya, zeche manye zafe zija kwa singako. Nuruwecho njogera, enokuwe ranga, togera chisajia chikulu. Siku gamba ateba no basabirize bawedde omulimo netta. Minister Beatrice Atimu Anywa era agambye nti bagenda kweyambisa olukungaana luno bajjukiza amawanga g'abazungu nti obuwumbi bwa ddoola 10 bwe basuubiza gavumenti ya Uganda buli mwaka okukuuma n'okutereeza obutonde bw'ensi Uganda tekyabufuna. Naye ne batandika okugamba nti aga amafuta ge mulina mugaleke gabeere mu ttaka. Bo baakulana ki? Baakulaakulana na ki? Bakozeseyo gamafuta agali nga mutaka ne bakulaakulana. Kata gaffe ge twakazuula tebaga tugajjeyo tweyongera okusabiriza. Omukyola ayogedde Oluganda naye lwakulumu eggwango. It's very critical. Tubeera wali abamu ne bakuba engalo ndi omuzungu ayogedde naye ng'atwagaza ki? Bakulaakulana na ki? Oyiro waffe ne call gwe bakozesanga kati tuli ku condemning bagambe mubireke. So, tuli kugamba, this must be negotiated for. And we want a just transition. Olukungaana lw'omwaka guno olukwata ku butonde, lutandika ng'ennaku z'omwezi mukaaga, lukomekerezebwe nga 18 omwezi guno. Abakulembeze n'abasawo mu disitulikiti ya Wakiso balabudde abasawo okwongera okwegendereza ku ngeri gye bakwatamu abalwadde mu kiseera kino ekya Ebola era ne basaba n'aba taxi wamu n'aba boda boda beegendereze. Omusasi wa Fesalo ngo Charles Kauma Masembe katuwe bisingawo. Bino bibadde mu nsisinkano n'abasawo b'okubyalo awamu n'abantu ab'enjawulo mu kutalaaga kw'obukiiko bw'oku disitulikiti obw'abasawo obwateekebwawo obwatandise okutalaaga disitulikiti eno mu kusomesa abantu ku kirwadde ky'Ebola. Bano abakulembeddwamu musawo Bone Natukunda nga yavunaanyizibwa ku kusomesa ebyobulamu mu disitulikiti eno alaze okutya nti abasawo abasinga bafudde nnyo ku kufuna ensimbi naddala mu malwaliro ag'obwannannyini ne beerabira nti obulamu bwabwe bwe buli. Nti basawo nga bwe mumanyi nti fe abakyali mu katyabaga okusinga abalala lwa nsonga nti abantu bano basookera waffe. Naddala abasawo abali mu private bannanga omuntu tajja n'ofa gamukwata kubanga ze ng'ali bubijjukira nti Ebola wali, so oyina kugoberera emitendera gyonna gye tulagira, oyambale bulungi nga bw'oli supposed okwambala bw'oba oyekengedde omuntu ono okulaba nti tukola bye tuli supposed okukola ng'abasawo tuleme kwesiga obulwadde buno kubanga buli bwe twengera okwesiga ekirwadde kino kiba kitegeeza nti omusawo omu bw'aba alwadde era bannayuganda baba banja baba bafiiriddwa okufuna obujjanjabi kuva ku musawo ono. So n'olwekyo abasawo mbakubiriza ntugezeeko okugoberera emitendera gy'okwewala ekirwadde ky'Ebola. Natukunda asinzide mu bantu bano n'atabukira abataxi n'aba boda boda abatakyafa ku bulamu bwabwe wabulanga batunulidde sente zokka nti tebeerabira nga esente zennyini zibalulunkanira zitambuza ekirwadde ky'Ebola. Saawa eno abataxi ne boda boda biri ebyaliwo mu COVID mujjukira byatuyambe nnyo okunaabangalo kintu ky'ekime kisobola kututaasa ku kirwadde ky'Ebola. Singa obukute ku sente oli yazikuteko n'entuuyo naawe n'ojja n'ozikwatako, naye okunaaba omungalo amazi ne sabuni kisobola kutaka ukaki. Kwa CBS Kauma Masembe wano ewa Kiso.
Munachibina cheni yupi ila sente bwe gombula imitete mu district ya Sembabule. Senyonga beka bia ya itidua kupolisi Sembabule. Abe kubia nyonyola kubia manyi kukukula nokono nemele ya bantu. Wamune miti ya jenja uro ebi umubaka wa maugula westi. Era minister Hajati Anifa Bangida na Kawoya. Kusande wede abantu batanategerekeka bakakana ku mmere wamu n'emiti gy'emiyembe ovakedo wamu ne kalitunsi n'ebikondo bya sengenge ebya minisita Anifa Bangira na Kawoya ne babikuula ku ttaka lya kugulanirako n'abatuuze eryo mu kisenyi ekyekafumu mu ggombolola y'emitete. Akulira polisi Sembabule Hadija Abdul Nasa aise sente bwe gombolola Senyonga Beka Byayi yeyanjule mu kitongole kya polisi ekinoonyereza ku buzibu emisango abeeko byatangaza kukono n'ebintu bya ministro oyo wamu n'olukiiko olw'okwongera okutangaza ku by'olukiiko olwakuba mu kitundu ekyo ku bbalaza. Wabula ye Senyonga Beka Byayi olutuukiriddwa kya bbasa agambye nti newankubadde ayitiddwa ku poliisi tagenda kulinnyayo okweyanjula ku nsonga ezo oluvannyuma lw'okuwabulwa munnamateeka we. Netagiwa mu side office okola statement kusonga zekana zetaka wakati wa Hajati Anifa Kawoya na abatuuze kukyalo kafumu. Nenga Beka Byayi chairman we gombola ya emitete abantu b'emitete gubasalawo abeerawo enkizombo sigenda kugenda ku poliisi na simu. Nayogeddeko ne lawyer wange nampa okuwabulwa ku nsonga eno era nenziramu nentegeeza ofiisi ya SID nti bw'aba neetaaga mpandiikira officially zenikinyambeko okutegeera nti anganteeredemu n'ensonga lwaki neetaaga kinyambeko okumanya ngeri ki gyengenda okwanukulamu bya neetaagisa okusinga okutambula obutambuzi nti banneetaaga ku poliisi. Ensonga eno bazze bakikozesa mu nkola y'okutiisatiisa. Itaka lineriweza kuyika 15 minister Kawoya agama tidiye chokanga aira alumidizanti ainako nechapa na inga waluone familia yomu genzi sechisongi nga nao vale sechapa nga baga matidia weboya waliwona batuza bagobedwa minister ono nga abo alumidizanti barudenga balimira yemere yabwe nga okubago baganya kutake elio chila ganti bagenda kubunda bunda kubanga tibaino yobatandikira. Banafe ama ulida agesa weno weka tipika genzi sigala nafe ku CBS FM yobu jajia ze Joshua Msasi zinsubuga tunadinganida.